Alien Skin obulamu bweyongedde okubanga bumunyumula bwavudde ku show hanomu ku bakyala abakyasinze akasente naddala mu community yawo e London. Habwino Mwina Masao omu ku bantu baffe abali e London alese bwino era Mwina Masao tovaawo awanda bweyugye ogwaffe gwa kubanga tukuwa update ku update nera performance za bannayuganda bonna ababadde ku papapate olunaku oba ekiro ekisekeseza olunaku lene nga njala okujjukiza video eno ankusaba n'obwombeefu asooko jaikinge ate tubere nga tutambulira ddala wamu ne nga nkujjukiza abashadik property consultants and mbeera bagitaddewo okulaba nga yes tutambulira ddala awamu nabo banono batunzi battaka era nga bakugamba please bahitinge ko enamba wezira ku screen kaposita kunga ogezaako kubanga okalaba osobola okubanga agula plotio abagula amayumba batunda amayumba batunda n'emmotoka so byonna ababikolako Hamisat Shadik embeera ajegera gudala bali ne wali matuga offices weziri wezisangiwa kukuba ku main road so osobola okubanga obayisaamu eggaali ne obeera nga butambulira ddala bulungi nnyo anjala okujjukiza posita endala awo ya meet and greet omukulu abamuyita Mike Don promoter embeera naye yagitaddewo asobodde okubanga ate ye abawa essanyu mbeera wali ku Lutembe Beach ennaku z'omwezi 29 namba iwiri awo ku sikini osobola okubanga naye omukonako ate lwaki nedda embeera naye kyegere kakati katugende mu mawulire gaffe agonda kulwalira Alien Skin mulwana Patrick agemanya mamwege yamutuma ne kitaawe wali sagzeri ekiboga gye basinzira okubanga abaleeta ekizibu industry essaawa eno abafukidde kye bawalula wano mu ggwanga ne bwe lw'eggwanga naddala oli wabayimba Luganda Alien Skin alagidde ddala nti y'omu ku bayimbi naggwano abakyasinze okubanga bakubira ddala ekintu kino Alien Skin oluvannyuma lw'okugenda e London nga maze okubanga ajisa Pius Manji alizadde ku nnyonyi bw'atyo yalagidde ddala nti muyimbi naggwano Royal Regents wansi w'omukulu Douglas Lwanga eyabadde host wa sheno CEO brand apapo pate ne mukyala we Linda Lisa Mukasa basobodde okubanga ekivulu kino bukyanga bakola ebivulu kino kyo akyabadde kyanjawulo nnyo oluvannyuma halwa Alien Skin ono okubanga yataddewo ddala embeera wansi naddala ng'agenze n'abayimbi naggwano omuyimbi Priscilla Zawid aka Zawi abonna yalagidde ddala nti Alien Skin is one for the future is one in a million essaawa eno yaliko essaawa eno yakikuwa ye muyimbi kaguje ye muyimbi kawaji kaweja anatera hakigatu afali ku ground yatugambye eti omukulu yamaze oyimba mwattu ekyala ekimu ku bisinga obugagga amanya tetujja gatuukiriza olw'ensonga z'ebyokwerinda yasobodde okubanga yagenze nakyo ku hotel era obulamu ye essaawa eno yandibanga bwakyukidde ddala omukulu alina byayogedde maaso awo njagala mbibawe mwene performance ate anja kudda ku update zinadako naye nga wanda boy jifu gwafigwa kuwa wino ate namwe mubirenga mubaira nga tutambulira ddala wamu naye nga anja kubibaza nnyo abatambulira ddala naffe afugwa ffe atugenda kubanga tugukola mu mbeera ey'okubanga tulina kyetugatta ku entertainment industry n'okubanga atugatta ku bulamu bwabwe obwa bulijjo kakati kambe performance zino mbawene bwino oyo gwe mbasubiza maasaawo ate tujja kuba tudda ako updates endala ezidako. Can I hear mwe mukana chimenka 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 chimenka? Awa kwa tuye mba angaji teka kutito Baloke wabuzo
Ale tengo la gente que como yo ante la cabeza. Saca la culaba de que si guasa. Mama. Wanana magazi teka kola anti. Katende kawa notito kelo lutwa. Katani komolu mogo kukaluma. Mkala pini la deni zaya muwasa nanti. Ulira, yefaba ninapao kenge yenyo nye wakam. Yefaba chamata gafote mpolo goma. Nechacha wake yepula imu miniseta kufanga nechilombe faba chiri necha maputa. Nyeza ya kola kampani ya orokoso. Nasabe dala wenda kwa mchokolo. DJ Mbase, Mama, wola. You know, me sitia. Nebo kanga, nebo oti saya gamba. DJ teka yeyo. Thank you. Landani, walua gamba yo. Azawi. You know me, sit down, danger. Hey. You know me, sit down. Gamba! Kale, never kanga, never ti samugambe. Wait, never kanga, never ti samugambe mbu. Mbate mbu za mwa batuloga. Mufuna yoko kadene mwoto keverako. Obaba mani tulibubi. Kutufu nejilo nje chachiba isatitia. Kwenda isobo loje mbate mbeku la chokate wesiri kakoba ota yeira gaa. Webala bakulumbe mbate za weze. Chokate lesikarubye msete za buzenga. Mbambe wala. Amaso kawaka nuse. Ola wana wa Amerika mbakuo mbao za mwe. Wakubali mbapola mbono. Walato kumu. You know, me sit ya Mugambe. Wama, you know, me sit ya Gamba. Kale, ne wakanga, ne wati sa. Mama.